Abalungi nsanyusa okubalaba mukama waffe yeebazibwe nnyo mwebala okujja mwenna neebaza katonda omulungi ow'ekisa abakuumye era abakomezaawo wano mu kifo kino nga mwenna mukyali balamu twayawukanye essaawa nga bweziti gye bujjako netwawukana netugamba mukama bwana aba ayagadde I just thank him kubanga ayagadde tuddemu tubeerewo nate leero share the video okusinga bwewaliwo sheyalinze vidiyo yonna bukyangu otandika okundaba njagala obakakasa n'okubategeeza mbaagala nnyo mu linnya lya mukama waffe yesu mwebale okubeerayo mwebale okutambuza message ate n'okugitegeera mwebale okuwandiika ebyawandiikibwa ne munotinga down notes ne musoma ebyawandiikibwa waliwo omuntu omu agambye nze buli lw'oyogera mpandiika empapula za bulaka buuku nga bbiri ate ne bwengamba okuddamu obubaka bwo bwonna bwe wali obuwulidde nsobola obuddamu ne mbubuwulira era bayibuli agisomera ddala so omu si babiri bayibuli muzisomera ddala kati mukama bawa omukisa mwebale kwagala mukama ne mukama abaagala share the video olwaleero ennaku z'omwezi ziri ennaku 28 omwezi ogw'ekkumi omwaka ogwa 2021 wandika ekitabo kya Luke chapter 6 verse 43 up to 46 Luke chapter 6 verse 43 up to 46 bw'omala teekako omutwe ogwo gamba bwe guti Museveni ne gavumenti ye tubasuubira mu kirala ate nabo bali kirala kati gwe gw'omanyi bw'ono ogufunza naawe wennyini ate naawe Katonda ayinza okuba akusuubira mu kirala naye ate nga naawe oli kirala anti mwe mwagala buli lwensi jatukalaka temuseveni temwagala muweeza ŋenda mubakalakatira naye nga nammwe nja bubakala wale wano lwe najja ne mbakalakata mwenna essimu yange ne mugizira teri yankubirako meseji obwo obubaka mbujjukira genda onoonye munno Now share the video tutandike ng'obudde bukyali tulina security alerts nyingi ate nkulu ate tulina ne politics tulina n'ekyawandiikibwa nga bulijjo kanzi jo Maureen skin care bw'oba ng'omaze okuwandiika ennaku z'omwezi ekyawandiikibwa n'omutwe ebyo biwedde Maureen skin care nga bulijjo kyekyokuddamu ky'olususu lwo eya mumukubira essimu inbox Maureen skin care bw'oba tolina namba ye inbox me nkuwe namba ye omukubireko ekizibu ky'olususu ojja kuba okimaze njagala okulongoosa akantu kano abantu ababeera e Sudan bagamba lwaki buli lwenjogera ngamba nti munnayuganda n'agenda e Sudan bannayuganda abali e Sudan si bayisaamu maaso maybe sikinnyonnyolanga bulungi bannayuganda abali e Sudan ba mikwano waliyo abalabi bange bangi waliyo n'omusomesa wange yansomesa history by the way teacher wange aliyeyo master nkwogera erinnya yangamba tonjogerangako kigambo abawuliriza bange abali e Sudan ba mikwano si bayisaamu maaso naye kyenva nkyogera bwe ntyo embeera eri e Sudan embeera eya bulijjo mu mbeera ey'obudde embeera y'obudde n'embeera ez'obulamu obwa bulijjo omuntu teyandimaliridde kuva Uganda kuyingira Sudan kyembangezaako okutegeeza wabula sinyuma Sudan ng'ensi omuntu agende Sudan ng'akimanyi mu kkubo mulimu landmines
n'agenda alabira wonga atuse echo kyenjogera ne ngamba nti munna Uganda n'agenda Sudani kubanga embere lye Sudani omufti yandi duse Uganda yali badde nungi nyo kati bwa baba yo omuntu alabanga ate kati Sudani esinze ku Uganda olaba ne Katumba Wamala yagamba Uganda si Sudani ningo munna Uganda agenda Sudani okitegedde so kirabika bulijjo si kirambulula bulungi waliwo omuntu akingambyeko bambi bwento yeyo context jenchogereramu thank you kansubire mu kitegedde sina muntu gwempisamu maaso ndowoze kyo tutegereganyawo pastor Mwanguzi bamuwadde obutwa pastor Mwanguzi member wa FEMU is our pastor and prayer warriors church online church or group is our pastor bamuwadde obutwa namu bwena birabye ekiro waliwo nabadde sibirabye nabadde nyina byindi mwawo omuntu nakubira essimu member wa prayer warriors ye yasoso kiraba ne mwini boxinga bambi natasola kwata simu nenjogera ko ne mukyala we na nyinyonyolamu ne kuma chance bodde okuddamu okuba checkinga ko emisana awo ne bangamba pasa mwangu za alumizibwa nnyo wano wansi wano webaita mundira mu abdomen wano wansawo kiko ekikulu mwe mwabuka P7 temwanyumirwa nnyo bintu bino awo mu abdomen yawo yebakira ku mugongo taswa kwebaka bwati oba bwati oba bwati yebakira ku mugongo woka aina pain naye tukiriza Katonda okumuonya tukiriza Katonda omuonya ekyo ndowooza bangi mwakitegedde buli asaba tusabire pastor Mwanguzi encha biri mu mwenda tulina okusiba n'okusaba okutandika n'encha tugenda kusibira ennaku ssatu abiri mu mwenda asatu n'asatu mu olumu ennaku za Esther tugenda zisiba okutandika encha tukiriza Katonda okutukolera ebyenjawulo nga tulwanagana n'amaanyi ag'ekizikiza agafuga Uganda omwana yabagambye mu kiwezi era Uganda tuli under bachwezi ba ancestors bonna bonna bachwezi simanyi foundation ya Uganda yimiride ku bachwezi kati twagala twolekeze obwanga ife na bachwezi tulabe who is who yesawa abasumba babalokole enzija banaye mutagenge buli musumba wa mulokola liwano mwa babadde batugamba mbu Museveni is a god is sent simanyi is god is sent Museveni ne mukukutanga ne Museveni Museveni yatugambye mutabani iye kati yogerera mu mutabani we ze yabachwezi Sserwadde ogenda tugamba ki Kayanja ogenda tugamba ki Bugingo mugenda tugamba ki naye mbabuuza bali batugambye be kyabwe kyabachwezi mwe mutugamba ize god sent katuba kubireko mu ngalo namwe mujja kutegeera abasabirayo bulijjo musaba bachwezi natandika okwogera ebigambo bino nga mugamba bulabikolwa sina magezi kati yesawa tutegere ani ayina amagezi ani ataina amagezi kasoke nzijo security alert season tugende mu politics tugende ne mu kigambo nsoke nani gwe wenali wano bwobanga olina oluganda ku omulangira kasimu na kibinge omulangira kasimu na kibinge ekibuli ngomwina ko oluganda bango yine simu yo bango osobola okumutuukako mu mugamba agende mu ddwaliro mumugambe agende mu ddwaliro yalidde obutwa nkiddemu mu kiwulire bwagenda mu ddwaliro ne nateesanga mu butwa nva ku internet sidda mukudda kusomesa Bible and politics byonna byembadde mbagamba biba bya bulimba eno report bagituusize wa Museveni ku meeza eggulo ekiro ne bamugamba kino kiwedde ye abulidde okujja ko Katonda atuyambe babirenga balimbye bulimbi nga bwe bakola tumwine batika kabasajja babiri omusajja n'omuwala bamuwa obutwa ne bagamba kiwedde bagenzo bamulinze afe tumwine tafa mugambo omulangira kasimu na kibinge tebagenda muwa butwa aha bamuwadde obutwa n'abulya report yatuuse nga basanyufu kiwedde abulidde aine namba ye bwaba yagala mu mugamba nkubiri kubanze sina namba ye gwe bobo ine namba ye jimpi
omulangira Kasimu Nakibinge yali dobutwa. Report yatuuse ewa Museveni era ne basse ekikowe. Diru tebadde nyangu naye now diru done. Adduke nga tebunnaba kumusabula sabula munda. Adduke nga tannaba kutuuka ku kanso wa meri kyaliko. Adduke mangu nga tannaba kutuuka ku kyanjo kyaliko. Kubanga Mukama atuwadde ekisa okubimanya. Muntu agingire Nantaba. Omuntu ali wano we nango manyi Nantaba, minister Nantaba, mumuwe simu yange. Nze sagala sente. Bible egamba mwaweebwa buwa na mumuwe buwa. Simwagala ko sente. Olaba ne naba ko basimwagala ko sente. Naba ko besawa zo zitandise okugwayo ngenda kuta entambizo. Tokaba. Nkubulira. Anti nzo manyi. Bempe entambi okuzitambuza mba manyi. Nja kuluku atanduwe kuruzi wali ayongere akantu ka kuruzi Museveni yakateeka mu sente bakajeyo ne bagamba bana yakakantu mukajeyo Nomani kye yavagamba anti namugambi akajeyo Nomani order yajifuna kuva Kampala nge mugamba gambo uyu mwana je yakantu ako ere kye kintu Nomani yakiri yako sente nga bakaka santi agenda mugamba akajeyo nga kaatambudde dataka kyasobola kuvaayo nabakoba nze nabakoba sagala sente nze nekolera njagala ekintu kimu va ku Joyce baagala va ku Joyce baagala ate nabakoba inki bwino wachajja mungi nyo wano olunaku lweggulo ila esawa ezekiro na yeno diru Museveni tajirimu ya Nantaba I repeat tajirimu Karangwa webugerere yabadde mu State House ne Janet ne bamuwa sente mpiti lero mama Janet si yajimpadde obega nawe bakubega walukaga yagamba waliwo we batuuka ekiseera nga abadde agoba kakati bamugoba abadde abega kakati bamubega mama Janet kati gwegwe ndiko kati nawe bakumpaddeko info eggulo drone zange ziraba Karangwa yabadde mu State House ne Janet era ba making the sure nti Museveni tachimanya nti Karangwa yabaddewo ne bamuwa sent nakakasa ne bagamba bwe bati okutuuka ku nkomerero ya November Nantaba agenda kuba avuddewo Minister Nantaba, ugenda kubo vudewo. Era Karangwa yagambye bwati. Yamala doku kola structure nengeri yonna ekintu kiwedde. Kubanga, agenda omuntu wa Karangwa ali mu nyumba ya Nantaba. Nantaba chusa ba meidi boyina, chusa ba kozi boyina bagobe. I repeat, mulimu omuntu wa mulimu omuntu wa Karangwa eyo diru yawedde bagisayininze tosuka November ekyo Museveni tachimanyi sagala muwaayiriza simwagala naye ekyo tachimanyi era ba making the sure oba bakyebasiza kisajja kyatu oba kyabadde kibadde kibambi tekyategedde nze nategedde Nantaba mu mugambe tasuka November Kasimu Nakibinge omulangira owekitiibwa mu mugambe adduka agende yekebeze agende mu ddwaliro eddene ekyo sikimaze nsembi yayo kino kibuule nsereko n'omuntu omulago mwabadde naye gwe tutannaba kutegeera ekifaananyi kye tekijja bulungi muwulire munneesonyiwe I repeat, mwagambye bwe muti, mwatudde bulungi ne muzeeyi wa mwoyo. Bwe mwabba nayo obuyinza bwaffe. Ne mugamba ne mwawodalinze banoonye details za taata wange. Kisubira okubanga n'okuziraba mwazirabye. Mwamaze okumufuna ennamba ye na buli kimu kyonna kyonna ekimukwatako. Mugenda gendayo mwateesezza.
mugenda kumusasula sente ze ezokulwana, mugenda muwa ebintu bingi, mugenda muwa sente nyingi nnyo nnyo, temwateeseza mukola kabi. Ekyo kyomwagambye temugenda mukola kabi naaka naakamu. Wabula mugenda kumukolera ebintu bingi nnyo, senga independence yabadde tennaggwa, mubadde mugenda muwa omudaali. Mbu bwe mumala okubimuwa bulungi, mumugambe angambe, angambeko to seize fire. Bwe muba mumuwezize muzimuwe kuba yazikolerera. Ate nze sirwanirira ye. Ye yerwanirira, namala okwoza, nayanika mu ttaka. Katonda bw'aba amujjukidde mumuwe ebibyalye. Naye nze munneesonyiwe mbabuulira. Nina omutwe ogwange. Yansomesa P7 emyaka 20. Mbadde mbonaabona mu boda boda accident ze nafuna mu boda boda ye yali wakanga yeebase. Nze struggling future ya Uganda yonna eyawamu. Si kyolo. Nedda bassebo. Ye bwe muba mumuwa mumu ekirungi mwagambye temugenda mukola kintu. Naye ate bwe mumukole ekintu mbabuulira. Bino tebinnaggwa. Ate ebyo si bye tubabanja. Museveni tukubanja buwanguzi bwaffe otusuulira kyolo. Mugenda mumuwaki. Mumwe hamutawaazi. Nabagambe yohamu mwangizimba musenteze. Mukwate hamutawaazi mujimuwe mumukwase ebiwandiiko bya hamu. Ani gwe musuulira kyolo basajja mmwe. Ekirala. Taata nnyina emyaka 18 nagiweza. Nentomera ensi. Okitegedde? Gitomera byange. Ndi mu bawarabu byange. Mbonaabona byange. Mugende mu mwezi ze ezize yazikolerera mwali mwazirya. Bwe muzimuwa muzimuwe. Musimanyi mu muzimbire. Simanyi mu mukolere biki. Simanyi mu mukolere biki. Mwe mumanyi. Diru za mwe muzimu twalire nze siziriimu. Mbabuulira. Nsereko yabagambye uyu mwana mumanyi. Nsereko mbadde mmanyi bulijjo ajja kugamba mbuto mmanyi. Abagambye uyu mwana muzibu nnyo, nalina ensereko nga tubba akaluluka ediyawe. Nalina ensereko nga tubba bamuyine ensereko. Bakugamba nti tomanyi. Yabagambye uyu mwana mumanyi si mwangu. Kubanga namubuulira embeera gye nali nkoleramu mu New Vision. Tuyina aba ISO, tuyina aba CMI, tuyina abaaki, tuyina abaaki ne mbabbako obululu kakaaga. Yabagambye uyu mwana mumanyi si mwangu. Nsereko nabadde mmanyi ojja kugamba tomanyi. Nkutokose. Nsereko nkubanjeera. Newankubadde sente ezo nabba bubbi. Naye nzaagala kuba na risking obulamu bwange. Ate naawe ojja zimpa. Ate sibavaako. Bagambe bagenda kukozesa abasumba oba abasirikale structures za veterans. Basobola okutuuka ku muzeeyi wange kuba n'ennamba ye baagirabye n'amannya. Naye byonna mubikole naye bwe mumusuna bw'ati n'aggyako omusaayi. Olwo lujja kuba lwa mwana na muzzukulu mbabuulira. Lujja kuba lwa mwana na muzzukulu. Muzeeyi yagenda n'abalwanirira. Aze n'abasapootinga. Yantuma nzibire Museveni. Nze okubba akalulu sikatandise. Nabagamba nabba akalulu mu kyenda mu mukaaga. Nga nkabbira Museveni. Nga muzeeyi angamba Museveni. Museveni olwo ndi mwana muto. Njagala nnyo eggaali. Olwo ngraduate nze nvudde ku kipanka. Nsobola ovuga eggaali. Ne nsomba abakadde ku kyalo ngamba twala okulonda. Twalondera na mu kibayiti. Ndujjukira bulungi. Eri ewaabeeranga ebbaafu n'akabokisi. Baasibangawo ekibayiti. Ng'ayingirayo tomanya kikyalonze. Abakadde bonna be nalondesa ku kyalo obululu nabuwa Museveni. Omukadde omu gwe nzijjukira baali bamuyita Namwandu munaabi. Nga bamukazaako lya munaabi. Nga wa DP nagamba kange kasemwogerere ne nkabba. Ne nkawa Museveni kati byenjogerako mbimanyi. Era nina ensonga zange. You disappointed Uganda, not only me, but Uganda at large. Museveni ng'oyagala nkuveeko, va ku ntebe ya Kyagulanyi giteeke wali. Bw'oliraba nzizeemu okwogerako. Sina kye njagala temumpa. Bye njagala byonna bye nali ndowoozezzaako mbirina. Obwongo bwange bwe bitegeera mbirina. Bagambye bwe bati. Bayite mu basumba. Nti kubanga eno politics gwe nasitudde nga muyisiza mu ddiini. Eddiini ey'abalokole erina abavubuka ba idolaazi bangi tubadde twabakwatira mu ddiini. Bino bigambo bya Museveni nga boogera mu meeting.
bwe bazukuka nene enjiri kigenda kuba too much. Bye twaba kweka byonna twabiba kwekera mu njiri, twabiba kwekera mu kanisa. Nga beboogera bye baba kweka babiba kwekera mu kanisa. Kyova olaba ye omusumba abuulira enjiri nga gamba ye Katonda. Bw'owulira awanyenyera jangu nkubira, bw'owulira awatungunona nkubira, bw'oloota ekirooto ne weekanga nkubira, bw'olu nkubira, gwe nkubira, kwata ku TV, kwata ku lediyo yo, kwata ku kisenge, tunule mmanga ebyo. Ne babalowoozesa nti nno beeba Katonda, ne babawuddiisa ne mwebaka, bagambye bwe bati ekkanisa y'abalokole erimu oba idolazi bangi twabakwatira awo, bwe bazuukuka n'eno enjiri we are not safe. Ky'ova olaba mbasaba mwenna abasomesa ba Bayibuli, muddeeyo ku Bayibuli entuufu, muzuukuse abantu. Bagambye ebintu bye twabakweka, ye omwana eyabikwekuddewo, siina diguri, emyaka gyange gyonna nasoma P7. Jona jenni nana jisoma P7. Sinza ategere nyo. Bible egamba bweti. Bye mwakweka Katonda abiwa basirusiru. Be babivunura. Be babibikula. Kyagulanyi gwe mwayita omuyaga ye yatuzuukusa. Bwe yazuukusa yazuukusa bayaga. Ky'ovola baba profesa batono. Waliyo ba Bobby Yanga. Waliyo ba. Bye mwali munyoma kati fechizibu. Sifu abategere nyo. Generation Katonda agenda ku nnyanja n'ajjayo Petero n'amuwa ebintu Kayafa by'atamanyi. Bagambye ekkanisa eno bw'ezuukuka n'eno enjiri tuwedde. Nsereko nkubuulira, nakitegeddeko kibuule nkubuulira. Muzeeyi Katongole ageza atuukeko ekintu mbabuulira. Olwo lwa mwana na muzzukulu ekirungi mwagambye temugenda mukola kintu muti mugende. Nze munneesonyiwe, ye mu musasula ezize yakuba emmundu. Yabonaabona. Nze gwe mugamba okugula, mbabuuza mmwe basajja mmwe, mungamba okungula ashibaga kataaliwa, abirigaaliwa, abirigaaliwa. Nze siri ku bali abayize obutayiga. Omanyi ekisse Uganda abantu ebintu ebibaddewo babiyizeemu butayiga. Abiriga yajja nga yali muyeekera. Abo abasajja tebasonyiwa batta Abiriga. Nze mbiriitiriza Museveni mmutokoseza mbuno nzije ndi ezize. Nze mbuno bagambye bagenda mugamba taata nzikakkanye bampa omulimu mu gavumenti. Mulimu ki? Mulimu ki? Mulimu ki? Nze guno gwendiko ngulekeraani. I'm proud okubeera asikali ekata okusinga okubeera omulala prime minister Uganda nga Museveni ye president. Ekyo temutawaana. Basajja mwe ashibaga kataaliwa, isimolekisa asaaliwa, be baagula mayinja aliwa, mayinja yali w'amaanyi mayinja. Ng'ensi emutya genda omunoonye. Inze, muloza, temutawaana mugende ya wa muzeeyi, naye kyembagamba temugeza ne mukoma ku mubiri gwe. Temugeza ne mukoma ku bulamu bwe, kubanga oluteluligwa kuba nabategedde. Kasirye Gwanga yagamba bw'ati, yes, nawolere Gwanga, yatta muganda wange namunoonya. Ndibanoonya ne bwegiriba emyaka 10, Ebeneza alibanoonya. Mwe mulowooze mbuno mujja kututiisatiisa n'okutya, simanyi mbuno n'okufa, ebyo tetukyabitya. Muzeeyi ba mumutwalire ezize muzimutwalire. Yandekawo n'agenda nannimba agenze kundeetera swiiti, kati mumutwalire ebibye. Katugende mu politics. Naye mbagambye nantaba November bagambye tomusukka, kubanga n'anaakuwa obutwaliwo mu nju. Kuyinza n'okubanga nawe wabulidde. Diru yawedde gulu, Janet n'asasula Kalangwa, omusimbi muyitirivu gwa Nantaba kufa. Nantaba mumuwe simu yange eri +97433936 39. Ate togikuba ko direct. Bajja kumanya nti no wankubidde, ogwo gubeere musango. Yita ku social media wokka bw'oba oyagala information. Bw'oba oyagala obulamu bwo kuba sinza kwagala bulamu bw'okusinga gwe bw'oba oyagala. Bw'olowooza mbuno bya social media, rest in peace. Ffe twakoowa okaaba
njikuwa de in advance. Toji manja. Bie njoke ranze saja wano kubali imba. Aha. Bwe muwa kana muja bila bako. Ate bia bomu temwa. Temwa bila bi. Gundi bia senteza mweza banka temwa. Temwa bila ba. Tugenze mu politics. Politics aliwo. Ebintu bya bomu bino bikyalanda. Njagala gavumenti eveyo kubanga nabagambye abantu abakuba bomu wano na bulijjo mbababuulira. Gavumenti etugamba simanyi abayeekera ba ICC, simanyi ICU, simanyi alwati mbube bakubye bomu. Aba abasajja bwe bakuba, bwe baba banaakuba, nga bwe bakubye, bwe bakuba bateekako ensonga. Mutugamba bagambye simanyi buno bagenze ku Instagram, simanyi Telegram, no simanyi buno ne bagamba be bakubye. Bagambye be bakubye lwaki? Aba abasajja yonna gye bakuba. Bakubuulira lwaki bakubye. Enanga jangu otubuulire. Abatujju batulanga ki? Bagambye batulanga ki? Batubanja ki? Kiri ekyaluli kyali kyakwatayo lwakuba twabuuka oluvannyuma. Abali emmere, poliisi erabika yali ekyalimu abantu abali emmere nga bakaweesi. Baatuula ne bagamba tugambe, bwe tubakuba tugambe Al-Shabaab yeetukubye kubanga UPDF yatulumbe Somalia. Owulira ensonga, ku luno tewali ensonga. Njagala muveyo mutubuulire ensonga ki abasajja abo gye batukubira. Nange nabawadde ensonga, lwaki Mbonigaba ye yatukubye bomu. Nze yange ne gibawadde. Mbonigaba Simon ne nkwikiriza Vincent be bakubye bavudde Kasijjagirwa kati wenjogerera bali Bundi Bujo wakati wa Bundi Bujo ne Fort Portrao mu nsozi mu barakisi eryawo. Okitegedde? Yes, ensonga Museveni yagiwadde ayagala emirambo ate na owino mwetegeke. Owino. Omusajja ayagala emirambo 30 ku 50. Nze ensonga naziba waddedda. Ayagala Museveni twagala Ntebe otukuba bomu. Tukubanja Ntebe otukuba bomu. Mbwe yagala sente z'abazungu. Ze watunda mu mpuuta waziteekawa. Bagambye batwala emputa. Mwekamba buulire muli awo muselebulatinga mbu n'emputa bagisesemye. Mwe okujjako mwerabidde. Ebibadde ebijja bibaawo. Museveni yagamba bwati. Rumors, egula mu mawulire bagambye bwe bati. Byatusimattuse. Kyatusimattuse. Ekyemputa kyatusimattuse omuyindi yeetonze agambye kyamusimattuse yali takigenderedde. Kale bannayuganda mwebale kulwana emputa tewali we bagitwala. Omuntu bw'agamba ekigambo kusimattuka kinsimattuse kitegeeza kirina naye kijjidde mu kiseera we kibadde tekirina kujjira. Ky'ekigambo kinsimattuse. Era temulowooza nti n'emputa. Yavuddewo emputa bagitwala era bagitwala. Babadde baagala kukiteeka mu tteeka naye emputa bagitwala era bajja kiyisa awalala. Mujjukira ku lwato gikwatako. Ku lwato gikwatako rumors zajja. Omusajja agenda gikwatako agenda gikwatako agenda gikwatako agenda gikwatako. Museveni najja mu TV ku TV n'avuma buli kiramu. Oyo yenna agamba nti ngenda gikwatako is an idiot, is a stupid. Is a stupid, is a what? Is an idiot. Konzo okay? Yuachi muwa ile omzei. Omzei omukulu tasobola kulimba. Abechi wala tatetulimba. Tugendo kutukebi wala ata. Nga bitulabye bingi. Yuachi muzei abalimba. Nenso kanjulira omusajja. Nenso kanjulira Museveni. Nimba gamba Museveni mumanyi. Museveni mumanyi. Tuasoma fena P7. Tuasoma P7 miaka ma era kyovula bafena tekulya ina certificate. Muse nenjulira omusajja. Nenjulira Museveni. Bannange nagwawo ekigo. Kyovula basime wonsu buganja galofe bubi. Omulambo gwe bagusange ku kkubo ng'embwa zaakulumyeko ebitundu. Tulyoke tukusange sime wonsu buga. Oli mubi nnyo okusinga ne magezi. Njagala ofiire ku kkubo tukunoonye bunoonya tuwulire kiwunya.
Akawoowo ko ke kaba katuzuulira omulambo guki. Musajja gwe Simeo Nsubuga. Simeo Nsubuga njagala embwa zisooke zikulyeko essamulo. Bagiyite essamulo. Tukusange ng'embwa zaakusamulinze dda. Ng'embwa zaakuliddeko sampulo. Tulyoke tukuziike ng'oli wa bitundu. Teri lunaku lwe nali mmenyese mu bulamu ng'olunaku lwe baakwata ku constitution. Olwo lwe nakakasa nti Museveni saasoma naye era simumanyi. Ekyo kye kigenda okunguza wiigi ngiteke ku mutwe n'eggyeko ekiwalaata. Era bwe ne yeegala n'agamba ne mugamba ngenda gikwatako. Mulowooza nze saasoma constitution ya Uganda basajja mmwe mu nsi bakama tugembuza okundiisa engo. Omusajja yakuba bammemba ba Parliament n'agikwatako. Emputa bagitwala. Ekyatiisizza abayindi kwe kugamba buli mputa efuluma efulume n'omulambo gw'omuyindi. Ggwe bwe batwala emputa, buli mputa efuluma egendereko omulambo. Buli container egenda bw'eti. Emputa ezirimu be bayindi abagenderako. Omwana ayinsayitirize violence. Buyindi tewaliiyo nnyanja. Oyo omusajja atusomesa mbu okukuuma leke Victoria tulina kubanga tumuwadde emputa gwani. Omusajja gwe oli muzzukulu waani? Oli muzzukulu wa Chwa? Oba oli muzzukulu wa Mutesa? Tubuulire. Musajja gwe weddira ki gwe muyindi gwe? Buyindi tewaliiyo nnyanja. Buli mputa efulumireko omulambo. Tetwagala kutumanyiramanyira nammwe. Waliwo omuntu yampeereza akayimba bannange ate basinga nkatandikisiza ak'emputa. Enva ezisinga mputa twali tuli awo ate naawe gwe musajja gwe gravity tukunoonyerezeeko. Gravity yeyabagambye mbu enva ezisinga za bijanjaalo. Musajja gwe gravity olabika oli mu ddiru ya kutwala mputa. Omusajja yakuba akayimba oba ka myaka gya nsanvu. Akadongo kawe yali akakadde tuli emputa. Waliwo omuntu akampeereza omusajja yayimba akayimba ka mputa. Ate ye gravity agamba bijanjaalo. Kwegamba omusajja atulekedde ebijanjaalo atwala mputa. Kamba buulire temugeza ne mujja eriiso ku mputa. Bwe baba batwala emputa batwalireko n'emirambo gyabwe. Badde bano n'emputa n'omulambo gw'omuyindi si gumu. Kiro ze bayina ez'emputa ze kiro z'abayindi ze baba batwala. Omusajja yagamba tagenda gikwatako n'agikwatako. Kakati okujjako abeerabira. Abasajja baayogedde bulungi baagambye. Kyatusimattuse. Ekigambo kusimattuka kitegeeza kyajjidde we kyabadde tekirina kujjira naye baakiteesaako era pulaani bagirina. Aba abasajja tebeeruguza bya ddala basooka ne basuulayo akayinja. Kati nga tebannaba kufulumya babadde basaana tubaweeka emirambo jjo bagitwale. Badde bano n'emputa. Baddemu batwale emirambo n'emputa kati awo ku luutu zonna eziddako. Buyindi temuyinaayo nnyanja. Musajja gwe wali tonnabakuza kyogamba leke Victoria yaakajjawo gwe wagitukuumira. Olubereberye gwe wagikuuma. Kati njagala kubuuza abasumba babalokole. Abasumba babalokole bulijjo abatutembeetera Museveni mbuyize God sent. Serwadda mu mutaginge. Serwadda jangu otunnyonnyole. Katonda akwataganira wana abacwezi. Haba abasajja bulijjo babayita mu State House babawonga yodda. Mwenna Serwadda wennawe baakuleka awongoli. Bayibuli egamba bw'eti nti waliwo n'omuntu avuga ng'ekikebe ekisaala agamunda tekiri mu ddoboozi wabula kiwaawaala. Mwenna abasumba beekulu beeseza ku Museveni. Mutabani we yababizza. Mwenna muweereza bacwezi. Mwenna abaalya ku mmere y'abacwezi mwenna muweereza bacwezi. Kati basumba mu muddemu mutulimbelimbe. Mbu Museveni is a God sent. Ng'omwana yakugambye bo bacwezi era bakolerera bacwezi. Kati mwe basumba mu temukyalina kye mutugamba. Natandika okwogera ebintu bino nga mugamba mbu nno mbuliddwa ebyokwogera. Nga nze kikyamu nkitegedde we kiri. Uganda teri mwe kamba buliye nze kati nina access ku buli leero bwe ntuuka mu UPDF nze ndi mutabani waabwe ndi mutabani wa UPDF. Buli wa UPDF yenna taata. Buli wa UPDF yenna gwe ndaba yenna taata kati njogera nabo.
bonna bakoowu naye bonna tebamanyi kibakutte. Bonna tebamanyi kiki kibabuuzabuuza. Babeerawo ne babidiscussingako ne bawulira nga banyiize ne bamaliriza ne bakkakkana. Uganda ekitukutte siku lwakuba nti Museveni w'amaanyi kiri spiritual. Omwana yakyogedde bo bakyweze. Kati buli munnayuganda w'oli nga bwe tulwana bino ebyobufuzi bino ebyokuttaka naye n'ebyomu bbanga gy'ebiri ebitukutte bya mu bbanga. Era abasajja bazimbira ddala dynasty kukola ki? Kuzza bakyweze gundi. Kati saawa zaabika emipiira bannange ne bwe ndisigala omu. Nja kulwana n'abakyweze abo paka lwe ndibasiguukulula e Uganda. Naye Mukama yeebazibwe siri omu. Bagambye abantu batandise okuzuukuka ate gye twabasibira ate gye bazuukukidde bannange musituke tusabe amakanisa ag'omu gaveemu tujja gaddamu. Yesu yasooka n'abagobera ebweru. Mulimu bakyweze musaba amafuta ge babasiiga bagasuza mu bakyweze ne bajja ne bakusiiga ebigere ne bakusiiga omutwe ne bakusiiga olubuto ne bakusiiga mu nkwawa ne bakusiiga ne bakusiiga wenna n'omenka n'obeeraawo ne mukola ebitalina makulu. Bagambye bwe bati gye twabakwatira ate kati gye bazuukukidde. Banoonyereza mu siyoloje nasomera wa siyoloje siyoloje oho mudde mu bya siyoloje bawulira ekigambo nabo ne bawulira nga bakwatiddwako. Musajja gwe Museveni mukamba bwire bannayuganda kiki ekibasibye. Bannayuganda ekintu ekitusibye mwaddira bye mwali musuubira mu Museveni ne musigala nga bye mumusuubiramu ng'ate si byali. Bwe bubaka bw'olwaleero kyekyawandiikibwa kyembaleetedde. Kati gwe yasomyewo edda wamma wakitegedde. Mwaddira Museveni bye yatugamba ng'ajja ne bye musuubira era mmwe bye mukyamulabamu naye si byali. Ojjukira omusajja omuyisiraamu yawasa mukazi munne. Museveni gwe muli naye mulinga oli omuyisiraamu eyawasa omukazi n'embaga n'ebeerawo. N'amutuuse waka n'amugamba nti munnange omanyi twabala bubi ebigambo byazze bubi naye gira olindamu. N'amugamba kakati nokke siganye bw'oba tosobodde kufumba naye bw'oba kale togize kandaba akatunguluko munva bakateekamu oba batya bunnaye kandabeeri. N'amugamba tobikkula sefuliya munnange lindako. Bigenda okuzuuka nga yawasa musajja munne. Omusajja tamanyi kufumba. Kye yali amusuubiramu si kye yali. Kati bannayuganda mwawasa musajja mulowooza mulina mukazi. Y'ensonga lwaki ebintu biri bwe biti. Museveni musajja mwe mulowooza mulina mukazi. Era kyonna kye mumusuubiramu temugenda kukifuna. Ate Museveni leero sitegeddwa oba kw'oli. Naye muteekwa okuba nga waliwo abaliwo. Kubaka kati nammwe mwafuuse ba kasitoma ba lulango ky'ova olaba musajja gwe nkubiriitiriza mmanyi kw'oli. Bayibuli egamba bw'eti. Kaana yagamba ani? Eri. Namugamba Eri. Kakungamba nti nno ntamidde. Nze nfuka mutima gwange mu maaso ga Katonda. Bwe mba njogera wano njagala nfuka omutima gwange mu maaso ga Museveni agulabe. Museveni nze sirinze. Generation yonna ekyo kyekulowooleza Uganda ekyo kyekulowooleza kubanga Museveni n'ofa tetukaaba. Museveni bw'oba wali owulidde ku mbuutu njagala baleete breaking news nti wafudde naye nga gy'oli naye eve mu state house mu source kubanga luli twakubika n'ozuukira musajja gwe. Njagala omuntu ajja akyogere. Museveni odde mu ddirisa olabe kye bayita embuutu olikkiriza nti twakukoowa. Museveni mumusuubiramu kirala era ky'ova olaba memba wa paalamenti agamba bw'olaba bbomu ng'erina we bagiteze dduka ku poliisi. Oyo alowooza mbu alina mukazi nedda mulina musajja era poliisi ejja bagamba bw'eti mugende mukuŋŋaanewo tujja. Mugenda awo ku bbomu wennyini tujja katikati tujja tejja kubaluka tujja omutuukawo banyige kubanga baagitaddewo kubatta. Bagiteddewo kubatta mbudduka ku poliisi bakulimba. Museveni mbunagenda kuyogerako eri eggwanga leero
bibino byagendo gamba parliament che kizibu bwemba saba sente tebagala kumpa sente bakwegayira buna kuno begayira mumpe sente kakate sente zebyo kwelinda tezina kuva mu parliament banyina kuzijja wa mutebire nga mvuga trole ngegenda wali ntebe nga ntandika kola ku byakwelinda gigagabuzi Museveni mwawasa musajja munnamwe wabula musubira okuzaala yensonga lwaki obufumbo buganye takukkiriza wadde wadde hey kubanga era waki ne bannange oyo seeka yatulimba nnyo seeka kale siganye wali wabala bubi mwali mwabala bubi ng'ebigambo bize bubi naye ate waakiri omuntu senga empale bwe gitunulako obwe nti nsobola okumanya eno empale entuuka bannange yaganda n'okukwata ku gundi nti ene saati entuuka waakiri okutunulako sigambo gwonguza otya ekintu nga naye bannange nammwe ku Museveni bwe muli akanyabagamba okuva kinana mugumu ebigambo byajja bubi nninda mbulamu emyaka etaano n'omugamba ojja kuba ovuddeyo nja kuba nvuddeyo kati asatu mwemeka tetandabavaayo kyemusuubira mu Museveni temujja kukifuna do you know why sikyali kakati bino ebintu bye tulina okujja tusomesa abantu tubabuulire Museveni agambe bannange nfudde era ndi munyiivu nnyo ku bantu ba NUP abalina olina access mukama akuwadde ekisa olina wifi olina essimu ennungi gye bayita seereza wabula n'ojja mu bantu n'obwogerera ebyekisiru n'otandika obatiisatiisa Museveni mumwita wakusaaga mu kyalo wano Museveni nga yagambye kukuba n'akakunkumu kakabula Oye Museveni yatte enkoko endwadde zonna ku kyalo n'azimala kate nga ndwadde. Museveni bw'omulaba dduka asobolera ddala okujja ku kyalo n'akuŋŋaanya enkoko endwadde zonna n'azitta. N'otiisatiisa abantu. Muleka mbabuulire. Bayibuli eno ogiraba erimu ebitundu bibiri. Bayibuli eno erimu ebitundu bibiri endagaano enkadde n'empya. Naye etunnyonnyola maanyi ga Katonda. Sitani emuyitako buyisi katono. Tetunnyonnyola sitani. Tunnyonnyola maanyi ga Katonda. Tetunnyonnyola sitani. Ojote wano notandika okututendera amaanyi ga sitani. Hereriyo eri abantu abatamanyi kuwa bujulizi. Bannanga abooluganda mukama waffe yeebazibwe. Bannanga abooluganda sitani alina amaanyi. Anti nagenze omutwe ne gunkola wekwa. Bannanga omutwe ne gunkuba ennyonda abooluganda sitaani alina amaanyi naye mukama yamponyezza. Kati osoose tuwanira amaanyi ga sitaani obwo si bujulizi. Abooluganda omutwe gwannumye nnyo naye neebaza Katonda kubanga yamponyezza. Eno Bayibuli tetuwanira amaanyi ga sitaani. Kaakati gwe wa NUP alina Bayibuli ya NUP ojja otya n'otutendera amaanyi ga sitaani. Tukubalemu nti okolera ani? Bwaba yatte enkoko endwadde azitte. Bannange Museveni bw'omulaba dduka abeeni yuppi. Omusajja yajja ku kyalo n'akuŋŋaanya enkoko endwadde zonna n'azitta. Kakati omusajja bw'akuŋŋaanya enkoko endwadde n'azitta. Kakati ate olwo bw'atuuka ku gundi. Era oyo omusajja omulaba olumu yajja ewaka ng'embwa yagudde eddalu, embwa n'agikuba essasi. Omusajja yakuba embwa omuggo. Mwamulaba mu byaloko dawuni. Omusajja yakuba embwa omuggo. Kati bw'ojja wano kutuwalira omusajja nga bwe yakuba embwa omuggo, n'otuwalira omusajja nga bw'atta abantu, kati obeera okolera ani musajja gwe? Bayibuli etulaga maanyi ga Katonda. Omuntu wa NUP najja n'atutendera amaanyi ga sitaani. Ozze kubuulira bantu maanyi ga Katonda. Gwe babuulira amaanyi ga Katonda bajja kumanya bwe balwanyisa sitaani. Mu America waliyo ebiseera we waliyo ebicupulinga bingi. Ne bakola obuuma obudetecting ebicupuli bya dollar. N'abacupula dollar ne bongeramu egundi. Nga babicupula ne biyita ne mukuuma. Naye nga bicupuli. Naye waliwo omusajja omumbu yali akola mu banka. Ng'ekyuma akuuma ka detector kasobola okugiyisa. N'agamba eno dollar nfu. Ne bamugamba ate nga akuuma kagiyisiza n'abagamba eno nfu. N'afuuka expert mu kukebera ddoola. Lumu ne bamubuuza, naye ggwe ddoola enfu oziraba otya? N'abagamba bw'ati, natwala time ne nstudinga ddoola entuufu. Teyastudinga nfu? Yastudinga ntuufu. Kati ekyo kimuwa okutegeera enfu kuba entuufu agimanyi.
Lwaki ofokasinga kukutunyonyola amaanyi ga Museveni? Amaanyi ga Museveni gali ludda wa? Lwaki ojja n'opraising okutta abantu? Okolera ani ggwe wa NUP akikola? Oliwo kutulaga nga Mukama akuwadde chance n'akuwa ekisa kubanga era neera busobola okukya. Oli wano olina Wi-Fi busobola okukya nga Mukama akikuggyeeko. N'oddayo Uganda ng'oli kya nnamukaaka, toyina masannyalaze, toyina internet, toyina na data. Ne bagamba yono omuntu eyali mu Vegas. Iye, bangi babadde Vegas nga bajoga kati omusangeyo ku kyalo ye magazamu. Anoonya mapeera, alumeerume ku peera, anyweko kutuzza obudde. Kisoboka. Temwonoona budde bwe mulina, toyonoona buli kintu Katonda kyakuwadde okukikozesa kikozese. Kubanga ojja kutuuka ekiseera nga His Excellency Kyagulanyi yayogedde ekintu eggulo ne mpulira. Yagambye nnejjusa senga nnali nazo okukadda nga nkyali mu 20. Nagamba kati bwe mba nkolera eggwanga lyange njagala nzigyeyo n'emyaka giri gye namala mu bikoola. Omusajja ajjukirira ddala oyo nti nno yali mu bikoola. Bulijjo mugamba mbunno mulangira akijjukira. Habiri yali mu bikoola wakati oba byali bya mukookoowe oba byali byaki nange simanyi. Mu bikoola wakati yagambye kati akola nnyo okuddiza Uganda ebiseera ebyo ebyafa. Kati naawe wali wano ku internet. Mukama akuwadde ekisa olina following. Waliyo abantu aboogera ebintu ebyamakulu banne nga tebalina following. Gwe n'ojja n'oyogera eby'ekisiru ng'olina following. N'ogamba oyo omusajja oyo bw'omulaba. Hey, oyo omusajja ekintu kyasinga okunyumirwa kutta. Era aba NUP bino ebintu obiraba bw'oti. Leka mbabuulire. Tufokasinge ku maanyi gaffe ne bye tulina okukola. Ffe tufokasinga ku ddoola entuufu kijja kukwanguyira okulaba enkyamu. Tewali budde bugenda kudda otunuulire enkyamu n'entuufu. Gwe someemu yokka entuufu. Ojja zitunako obutunuzi bw'oti. Oli omusajja teyamalanga ku detectinga akola bw'ati ng'agira bw'ati nga zino azize eno nga zino azize eno zino azize eno kubanga talina budde expert ali omu. Ne bamugamba naawe n'agamba nedda ne bamubuuza lwaki n'agamba kubanga na twala obudde okwetegereza ddoola entuufu. Bayibuli eno etubuulira maanyi ga Katonda. Kati bw'oyingira mu maanyi ga Katonda ebyo sitaani byoba tebikyakukwatako. Era bw'ajja nno nno omanya ono nno sitaani. Ne bwe kijja nga kiduduma nnyo kitya omanya bumanya kubanga Bayibuli erimu maanyi ga Katonda tetuwanirako sitaani. Kati gwe bojja n'otugamba abooluganda Mukama yeebazibwe. Abooluganda sitaani alina amaanyi. Abooluganda nabonabonera egindi sitaani alina amaanyi. Naye ssebo ne Katonda alinamu. Kuba Katonda yannyamba naye abooluganda sitaani alina amaanyi. Kakati awo oba okolera ani ku bombi? Tugende mu kigambo kya Katonda. Luka essuula mukaaga olunyiriri olwana mu ssatu lugamba bwe luti. Kubanga tewali muti mulungi ogubala ebibala ebibi newankubadde omuti omubi ogubala ebibala ebirungi. Anamunya. Kubanga buli muti gutegeererwa ku bibala byagwo. Kubanga tebanoga ttiini ku musaana so tebanoga zaituni ku mweramannyo. Naye bannange Bayibuli yesomesa. Yesu yasomesa nkyasoma temuvaawo. Yesu yasomesa n'agamba bw'ati omuti omulungi gubulabirwa ku bibala byagwo. Kubanga omuti omulungi guvaako ebibala ebirungi n'omuti omubi guvaako ebibala ebibi. Tewali iyo ttiini lye basobola kujja ku musaana oba ezaituuni ne balijja ku mweramannyo. Ezo ennyiriri bbiri z'ensoose. Museveni omubi tosobola kumusuubirako kibala kirungi. Ekyo kye kitawaanya Uganda. His Excellency the President of the Republic of Uganda, Yoweri Kaguta Museveni. In the security of the country. Yabatega bumu.
omuti mubi wabula mugusubira ketini na yenga mwera manyo guliko na magwa era waliwo omuntu agamba gwe olwaleero ogenda kutegeera nti owala mpye mwera manyo oyo manya akumaze omwera manyo ogumanye bw'oba tomanyi mwera manyo genda ko mu bitundu bya iyisa kiboga oderis eha bukomero simanyi wa edungwe eri lya wa jojo sango omwera manyo omuntu wagamba nti nno wala mpye omwera manyo ekisooka toyina woogulinnya guba n'amaggwa kuva wansi toyina woogukwata guba n'amaggwa kati ati kwegamba guli awo tegutegerekeka bwakugamba nti kati gwe nno ebyo by'otandise tomanyi owala mpye omwera manyo waliwo omuntu yangambye musajja gw'olabika si gw'asiima otulimba musajja gw'olwo oluganda lw'oyogera toli nze asiima wiri nva isingiro kacwampale kagango awe wali obujjajja Bayibuli egambye tosuubiranga ettiini okulijja ku kasaana akasaana tekaliiko kibala tosuubiranga okujja ezzayituuni olijje ku mwera mannyo nedda ekibala ekirungi kiva ku muti mulungi kati Museveni akasaana Museveni omwera mannyo ogusuubirako omuyembe ky'ova olaba Uganda mututte emyaka 30 munoonya omuyembe ku mwera mannyo era mulya ne zironi ebunaayira ne mugamba guno omuyembe bwe gunaabala mu myaka nga gijjo gugenda kubala era bwe mutunda empuuta omuyembe gugenda kubala bwe mwatunda cooperatives omuyembe gwabala guno mwera mannyo wabula mwe mugusuubirako emicungwa era muzimba ne muzimba n'ebyuma ebigenda okukamula emiyembe egindi wali wa eruwero yagamba beruwero wamba mulime ngenda bazimbira wano tukamule emiyembe n'ennaanansi kubanga ngenda kubala emiyembe mbabuuza Uganda Uganda muyi byavaayo Kayanja yatambula n'agenda ebweru yagenda e London Kayanja n'abuulira ab'ebweru n'abo mu US nga Museveni yamutumye n'abagamba ab'oluganda temuzanyazanya muleetu wano ebimu eby'ekkumi Museveni namugambye tukoze ekintu kati semugenda kuddamu kuseerebwa matooke tukoze akawunga k'amatooke Kayanja njagala otubuulira akawunga k'amatooke kali ludda wake wagamba Museveni is a god sent akoze akawunga k'amatooke kagenda batuukako wano osalaasala busazi sazitunyaanya ogenda kubaoliirako kacumbaali gwe kasita osalaasala kacumbaali ng'ojjayo akawunga k'amatooke nedda Kayanja akawunga k'amatooke kaliwa eyo pulojekiti Museveni yajuwa Kayanja ye yagitembeeta Kayanja njagala ombuulire gwe mukiwezi gwe akawunga k'amatooke kali luddawa bannayuganda mwenna muli awo nemugamba bannange muleke tuzimbe wano ebyuma kubanga buno obusaana bugenda kubala emicungwa ky'ova olaba temunnaba kukamula micungwa mwagamba bwe tutunda airline zizino zonna buli munnayuganda agenda kuba anywa amata nga buli munnayuganda ali ettooke n'empuuta bagitutte waayi musuubirwa okunoga omuyembe ku kasaana kubanga Uganda bwe nnayogera ettiini temulimanyi bwe nnayogera omuzeyituuni temugumanyi kati leka ndiite bino ebibala ebituufu akasaana kumukamanyi akasaana mukajjako gundi akanzironzira eddagala ettendeke mumanyi akasaana kayina naye bannange mumanyi akanzironziro edde obuwere bwatukubanga busiiwa ne bakusiiga akanzironziro akanzironzira eddagala ettendeke waliwo awo omusajja yabiyimbanga oteeka mu bizigo n'olyoka osiiga eyebeera nsaanu y'akasaana mbw akanzironziro naye akasaana tekasobola kubala muyembe the problem of the Republic of Uganda tusuubira omusajja okuzaala obufumbo bwa Uganda ne Museveni bw'abasiyazi kankyogere bw'abasiyazi tekuli agenda kuzaala kyovola babaavu baavu nnyo abagagga bagaggawala nabo baabwe Museveni ayina obuyinza obukwavuwaza leero nga gwe obadde nannyini wa hoteri Africana ne bakuziika mulimbo ne bagamba yakola ekiraamo bamuziikanga mulimbo ne ke bamusanga nako bakatwala oyo Bulayimu
Obufumbo bwaffe ne Museveni bwa gavumenti ya Museveni ne Uganda obufumbo bwaffe bw'abasiyazi tebuliiko kuzaala. Kyovula ba Uganda teyina kibala kyeyinza kujjukira ku Museveni. Tumusuubira okuzaala. Oba ye atusuubira okuzaala, simanyi ku ffenaani asuubira munne kuzaala. Naye kye tusuubira si bwe kiri. Bayibuli egambye bw'eti, omuti omulungi tekikwetaagisa gulumako. Tekikwetaagisa gunyako, naye guno omuyembe gulabika engeri gye gulimu amasanda amangi. Gujja kubala nedda, tunuulira bibala. Gwe gutunuulira ojja kulaba guliko ebibala. Omuti bwe guba gwagaana okubala mu kyenda. Ne gugaana okubala mu 12 ng'atandika. Wabula mugusuubira. Gumaze okutandika okukala emirandira wabula mugamba. Wabula manerenda alyoka atuwe ku ssente. Emwanyi zino zigenda kubala. Kyokka nga zitandise. Ebikola mubiraba biwotose. Wabula muli derooni z'abantu. Essente mugenda zisasula ku mwanyi. Kakati gwe baba bagenda kusiba. Weetereeze. Bagenda kusiba ne Museveni. Museveni bagenda kusiba. Lera ate bwe kituuka ku badiplomasi abo badiplomati abo bakulu emitendera gya gavumenti bagikubalira gyonna era osooka n'ogenda mu ofiisi ya RDC bwova mu ofiisi ya RDC then kakati n'oyambuka n'ogenda n'okonkona ofiisi ya gundi protocol kati Mr. Protocol bw'aba akuyise n'ogenda wa protocol kati bw'otwalayo ebbaluwa esobola okumalayo ennaku naye ebintu biba bijja kujira omanyi abantu abatambulidde ebyo ebintu bya gavumenti nga byagaana kati afande katongola amaze kuzaalayo omwana n'agwa eddalu ne bagamba tumusasule tumusasule ebyo bye baagala ne bwe muzimusasula nze sizibala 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 lwaki temwazimuwa lulinga sinnagwa ddalu ate ezo ye sigwe lumwanirira naye yennyini yatulyamu olukwe yatulyamu olukwe. Na mubuza ne mubuza na ye taata kyenvudde nsoma P7 emyaka 2. Ate Katonda yanyamba nze nejo kusoma waliwo byatuuka ne bintama. Ne yinga ndi sportsman. Kolo netandika nga genda ku ssomero kusamba mipiira. Netandika nga genda ku ssomero kudduka misinde. Awuno siwe kyankwatira. Netandika okusoma soma yaawo. Netandika biwulira wulira. Nga n'okuntama bintamye. Era nga bwe mba saze kusomero nga baticha bavuga eggaali ne bajja ewaka. Bannaye tusaba kuwire kubanga tugenda gundi kusamba mipiira jalamba. Hawuno n'enzira y'okusomero nga ngenze kusamba mipiira ebintu bintamye. Myaka 20 nange natuukako n'enkoowa. Kati mazo gw'eddalumbu nno musasulaki. Museveni kintu ky'osobola okunsasula va mu ntebe eyo. Bwogaana Museveni njakukuba eddoboozi lyo mu meeting wanudde mukama nga bwali omulamu aya njakukuba eddoboozi njakukuba meeting yamu wanudde ate ntandise n'okukkiriza tamala emirundi ono yandibanga ebyo ebiroboozi byaleeta bituufu Katonda nga bwali omulamu wanudde nze njabaleetera lya Museveni ng'agamba kati mugende muwe kasi munnakibinge obutwa ndirete wano mujja diwulira kasi munakibinge genda mu ddwaliro mukwano omulangira w'ekitiibwa jajjawo obuyisiraamu duko ogendeke Nairobi waakiri bakukebere bw'osanga toliimu kintu nva ku intaneti mbabuulidde bwe njogera ekintu nekitatuukawo temulowooza mbu mba nabalimba aba Starbucks mmwe mumanyi kye mulimpa Starbucks namwe aba petroliamu kasita mmwe musinga obugagga mwenoonye munkubire essimu mbabuulire we muzikasuka otherwise mulabika mwawonye naye ate temweyibaala kubanga bino ebintu sibyogera nti mbyogere bibeewo bagambe nti wire yayogedde ekituufu njagala mbyogere babisazeemu njagala mbyogere babisazeemu bwe mukirindanga ne mutakiraba temugambanga nti nno nabalimba nze kyemba gambye kasi munnakibinge baamuwa obutwa bamuwadde obutwa report bajubileeti nze wali ne bagamba awedde kati mu Uganda mbagambye temugenda kubala kibala kyonna Uganda tegenda kubala kibala kyonna nga mulina Museveni
Niye mwe njagala mbabulire buli leader mu Uganda buli muntu yenna mubi Museveni yekka ye mutuufu. Bammemba ba parliament bonna batemu bonna bali mu kkomera bonna bavunze nedda Museveni ye mutuufu amaze emyaka lwaki Museveni Segirinya yakajja. Ebijambi yabisoose kale tukkiriza Segirinya yatema ab'e Masaka ebijambi abiri eby'emabega ani yabitema yali ani. Temugenda kubala bibala mmwe temusuubira mu Museveni si kyali. Biri ebijambi abiri ani yabitema. Sewanyana ne Segirinya bakajja ani yatema luli. Batuzanyira yawe kidda walime asanze ku buliri nga nebase. Kakati kuba twebase saawa nga bbiri kakati ngenza okulya ng'omuntu azuukuka ng'omuntu agira ne ngamba omwana azuukuka ngenza okulaba ng'omusajja ayingidde ng'ebigere byange biriko ettaka kati naŋŋamba sooka onaabe ne mugamba ali kansooka enzigyemu empale naŋŋamba kakati eddagala ly'amannyo lwaki kologeti ali wano mu katandaalo ebintu byonna tebitegereke. Kiri Uganda mama nnyabo ebintu byonna mukazi gwa weebaka tonaabye ebisooto wabijjawa. Wabula buli muntu agamba bannanga oyo omukazi bamwongere ssente oyo omukazi yatuyamba ku kidde walime ate nga twebaka obudde bukyali ssaawa nga bbiri tumala okulya twebaka kidde walime olwajja naŋŋamba sooka onaabeko ettaka mukazi gw'ettaka walijjawa kati ebyo mujja bbiri abadiguli ez'omulembe gwa Janet aba pulayimale y'amannya Mushega temusobola tulimba ebyo. Amanya Mushega yali Minister of Education. Oba ne Ruhakana Rugunda yaliko. Hey, Mayanja Nkanji. Hey, heje emyaka gye nasomera nkugamba emyaka 20 ba Minister of Education yabali awo ne njanko makunda mirembe bitamaziri. Awo education inefa. Awo education inefa bagendo giteeka muno omusajjani. Ono, ono wejindi nga yakuza masomero ge. Ono wawa ni sita yani. Muyingo. Simanyi muyingo. Simanyi seninde. Simanyi ani bonanga bakuza masomero gabwe batagaba nabwe. Awo nga nze mazofuna degree masters mu primary. Ne bata education nga siriyo. Kati ekyo kisana nga wasoma primary emyaka 2 otegere nti omukazi tayinza kubanga yebaka mu buliri nga aliko ebisooto. Wabula ya Museveni atugamba ono omukazi mu security awo muvangako yatuyamba okukomya ebijambi ya ebukoma nsimbi. Temugenda kubala kangende ku lunyiriro olusembayo kubanga mumudidde akasana bulunaku mukalambula mulabo bakalika emiyembe mukalambule. Olunyiriro olwana mu ttaano omuntu omulungi ebirungi abijja mu tterekero eddungi ery'omutima gwe. Omuntu omulungi ebintu ebirungi abijja mu tterekero ery'omutima gwe. N'omubi ebibi abijja mu tterekero ebbi kubanga kwebyo ebijjula mu mutima akamwa bye kwogera. Njagala mumpe ebigambo Museveni byayogera oba abijja mu tterekero ddungi. I will crush. Ninja kuba maraho tebaruho ni gidiots idiots eba nange nasoma oluzungu gidiots ningamba banaye ninja kuba maraho tebaruho ninja kuba maraho awe crush de baganda fenga baganda kati Museveni mukwano omwana yagambye fenga abatwezi ngato naba kumukurashinga lwaki fenga abaganda kikujja mu mbeera ebigambo ebijjula omutima omuntu bw'afulumya ekigambo kiba kivudde mu tterekero. Nkugambye omusajja yakebedde mu tterekero ly'omutima n'ajjayo empuuta teyagijje mu bbanga teyagijje ku mawuggwe ekigambo tekiva mu mawuggwe oyo oxygen yabeera mu mawuggwe nedda ekigambo kiva mu tterekero ly'omutima eddungi oba ebbi Bayibuli bw'esomesa. Era muntu tagamba nga munnange ensonyiwa nkugambye ekigambo kinene naye kivudde wano ku mawuggwe akulimba ku mawuggwe oyo oxygen. Ekigambo ekirungi kiva mu tterekero eddungi ery'omutima.
n'ekigambo ekibi kibeera mu tterekero ebbi. Museveni yenna ajjudde bubi. Womutunuulira bw'oti. Womutunuulira bw'oti. Katonda yatunuulira Abeli. Kaini andi Abeli. Kaini. Katonda yatunuulira Kaini bw'ati. He? Nga Kaini atunula. Aine ekintu kyatunula. Etterekero lye ery'omutima. Dialimu natta munne Katonda tekyasa na Katonda kusaanukula atunulewa ibu yatunulira obwenyi bwa Kaini. Yamanyirawo Kaini aina kyakoze namuga Kaini munnaaliwa. Ensawo yali emutereka yagwa. Anti babitubuuzanga. Wile banno baliwa munnaaliwa ensawo yali emutereka yagwa. Yagamba Mukama ensawo yali emutereka yagwa. Nze mukuuma. Katonda yatunulira bwenyi. Bw'otunulira mu 7 yenna TV. Omutwe gwe gulimu kufa. Omutwe gwe gulimu kuyiwa musaayi. Ekijjula omutima Bayibuli egambye akamwa kye kafulumya. Kubanga omutima gwo gulina osobola okuguteekamu ne gubeera etterekero eddungi. Oba ne gubeera etterekero ebbi. Kati buli ky'ojjamu okwogera. Museveni bukyanga abaawo. Bw'aba takulimbye aba akuvumye. Ku bibiri kubako kimu. Lw'aba ayogedde ng'omulungi aba akulimbye. Emyaka etaano nze saagala kufuga omanyi n'ebyokufuga bino sibyagala nze mpulira njagala kuwandiika butabo njagala mpandiika obutabo abazungu babusome. I want to be an intellectual. I'm an intellectual. I just want to write the books so that I can saturate them and the bazungu can read them and bwato buyagambe Nairobi peace talks in Nairobi. Me, I don't want. I'm an intellectual by the way. Moi ani Kinyata moyo baguyagamba. By the way, I'm an intellectual. I don't want politics, but I just see my people dying. People dying down the night. No, me, I came to rescue my people, my Ugandan. So, just that. Nibagamba Uganda ifunye omuntu. Kenya katone mutwale. Kenya katone itwale Museveni gambe bambi. Come and help us. Yabali imbira ufuro mude wano. Nero yala ila yagamba what? This is not a mere change of gods. No. This is a fundamental change. Ugandan is jubilate. The Ugandans are going to grow. The Uganda finished. The everything. Ugandans are crying. Even than before. Kati omuntu anyumirwa Uganda osoka gwaddalu. Nobulira Museveni ekitufu. Tena mwe, abalala abaliyo nga temumubulira bwakukwa. Mbabulira musituke mubulire Museveni byakola. Bayibuli egambye ekintu ekifuluma omutima kiva mu tterekero lya mutima. Museveni omusajja wa Aljazeera yamubuuliza wano kata. Bwe yajja wano n'amugamba tuwulira bagamba you're going to change the constitution but is it true? Aren't you fed up and say banange Ugandan is thank you? Now, are you going to change the constitution? Nagamba, no. La. Me changing the constitution? No. We have to follow the constitution. How can I change the constitution? Hama is the only Ugandan in Uganda? We have the intellectual, we have the intelligent people. Like the ASP Asimo, wile. Humusajja yajjawo. Ejirimiti. Lwaba yogedde byamagezi ababalimbi. Byolabanga byamagezi. Leero agenda kujja abalimbi. ICC yankubira essimu n'engamba tugenda kukuba bbomu. Era nabadde ndoosa bagenda gikuba wano ku State House nasuze bweru nga nambula nga Bobi Wine bwe yalambula drone. Nabadde nenda bbomu wano agezi okwiranga eri kisaasi. Embizi ze zaagireese. Kati embizi babadde bamaze ozisala ekisaasi. Njagala ombulire embizi bazisaze awo wabaddewo embizi ennamu embizi ezabaddewo zabadde ennyama musajja gwani yakuba abantu bbomu agenda kujja abalimbe byonna agenda kuba abalimbye mwe mumutunuulira butunuuliza obwenyi bwe bwemuti mugenda kulaba nti kano kasaana mmwe kemusuubira kw'omuyembe muddidde omwera mannyo mwagala guno gako apo wabula mugamba omanyi ne apo kaba kati katonotono bwe kati. Mama guno muti gwa apo. Kale, nebwono obeera kukasana n'okeetalirira emyaka 40.
akasana tekajja kukuwa apo. Wabula mugamba, munange apo era naye ebera nyimpimpi bweti. Wameno apo. Kale, jirinde ko jirie. Kyovula babajjajja baffe bafudde tebalidde ku bibala bye basimba. Basimba akasana. Nabagamba mukoddomi wange yangamba muko ennyaanya mbaze ennyaanya tugenda kugira ennyaanya leta sente nasimba omusiri gwa bumalaaya ekyalo ne kinoga ayitamu yanoga tokubanduulu malaaya ogenda muguzaani ekyalo ne kiri ennyaanya naddamu nasambula buto bannayuganda mwasimba obunyaanya buli obw'omulusuku wabula n'ogenda ne musuubula zipulaayi anti zibeerako amannya anti ogenda mu owino nakakeeto maama Betty maama Lususu Hajati Nuru Mpungu buli omu alina gundize pulaayi ezize bagenda okutuuka ku be baawa pulaayi nagamba bannange nga totuuka anti munnange saati serwaki ennyaanya nagenza otuuka nga nasimba bumalaaya kati linda abava embaali kansoma olunyiriri olusembayo olwana mu omukaaga era mumpitira ki mukama wammwe songa temukola bigambo byenjagala kayanja ne bugingo ne serwadda mukama waffe mumuyitira ki mukama waffe naye nga musinza bakiwezi Bible and politics naye mweleka mbabuuze mwe bantu mwe ababiriitiriza Museveni gw'oli mutiiki gw'abantu bakusuubira muki kati nvudde mu politics nja kuddayo oluvannyuma gw'oli mutiiki gwe nga tuvudde kuguli omuti gwa Uganda guli gu Museveni gwe tubadde tusuubirako okunogako ekibala gwe oli mutiiki mu banno oli mutiiki mu maaso ga Katonda kyakusuubira okubalako kye wabala hoba naawe otunudde bana ebayibuli eno si ya Museveni yokka kuba mujja gamba buli kyawandiikibwa nkisomera Museveni Bible and politics gw'obala ki banna abali waawo bwe bakukwatako bafumita oli maggwa oba bwe bajja basobola okufunako ekibala ebibala mu bibala eby'omwoyo kuliko emirembe kuliko ekisa kuliko okugumiikiriza kuliko obulungi kuliko okwagala kuliko ebintu bingi oliko ekibala gwe banna abakwetoolodde kye baso wabula bwe bajja ng'ofumbi osooka n'odduka n'enva ne zikuyiikako ozikweka kiki ASP azekulya just kulya buli kunva kati obadde okyakweka empuuta ey'omusefuliya Museveni yatutte ey'omunnyanja naawe katulabe gy'ogenda ojijja okukwatako kalabba tewali bbeyiro bakukutte n'empuuta okyagamba Museveni n'alyoka atuggyako empuuta naye naawe gy'obadde ofumba musefuliya obadde ogikweka mulirwana naawe oli mubi nga Museveni abadde akweka kiro eri gye waguze gw'oliko ekibala Katonda bw'akutunulako bw'ati oliko ekibala oba gwe ASP naawe nkugamba oliko ekibala Bible and politics lwaki tumuyita mukama wange mukama waffe tumuyita mukama waffe mukama waffe naye nga tetukola byayagala Bible and politics kayanja sewadda basajjamu abatembeeta Museveni kazimba mugalu mwenna muweereza bakiwezi njagala mutubuulire mwakijjawa nti Museveni is a god sent nga yatugamba ize mukiwezi sent basajjamu muli babi nnyo lwaki muyita mukama waffe nga temukola byagamba eno nsoma Bible Museveni yagambye bannange tuwedde omuntu omu yangambye bwake wire senga abasumba babadde batusomesa Bible bwetutyo Uganda senga tetwetaaga UPDF na polisi senga buli muntu akuuma munne mu mirembe kuba nange natereera ndi muntu mulungi okuva lwe natandika okuwulira enjiri eno eya Bible politics tetwetaaga UPDF omuntu yandibadde akyuka bukyusi bwe yakiŋŋambye ne mmanya y'ensonga lwaki Museveni yapapala Museveni kwata ebisawo bya ssente obitwalira afande Katongole naye nze sibiriimu nze njagala ntebe ya Kyagulanyi ate si nze njagala saagala kufuga Uganda wagimenyaamenya dda anaagitereeza wali kwata entebe ya Kyagulanyi ogimuddize Museveni bw'oliddayo okuwulira nga nkwogerako mu bulamu bwo oba mu bulamu bwange siriddayo.
Nebo nakugambe Museveni nebo ngamba anti wile jango tandiko kusula wano kuwaka zao siyo nanji kuwa nganji sula kukasuli ya waguru. Siko mawu. Evi hatu kwa biligambi manyi. Ni wefula mwagala wasemba yu muwa angato ngankula babu inti. Nomuwe ngato. Uradda kono umukubama sasi. Ashibaga kataliwa. Muzei bomba mumutu walidi bibi mubi. Mutu walidi. Yabirwani lila yabiko lila. Hata alimumia kajeja wakadi musajja watu. Mtu alile yeri ile. Na yenze sivirimu. Hani ya kuwa sivirimu. Ya wane fresh kid ya lagawa. Na wane Museveni utufuze mubi. Ne future ya fresh kid wajibdi. Ya Museveni ulimubi. Omwana kati oyo mwana agenda kusema P7 miaka makumi agamba buliridde wano kuba kuti ekitone kyafa. Simanyi oba kikyali yo kiramu. Omwana yefuga kama wile fresh kid, fresh kid. Museveni yali agundi ya fresh kid najimalawo. Kati oyo bwatasoma primary miaka 2 nga siyenze. Kubanga kakati basale yagwako. Simanyi katonda amuyambe tumusabire busabizi. Bajimudizi, otherwise. Abadde asomera simanyi ku city parents. Tugenda kumusanga ku kigudde wali primary school. Nga basomera na mumuti. Duli abadde ayogera oluchina swanga chwanga chwanga mwa. Kuru chwanga kuru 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 mwa. Kati byonna byaweddewo. Agenda kuddayo babo, bibo, bubu, bubi. Na yeru wachi mumpita mukama wange, mukama wange. Ngebi korabia mwibi negana. Na yeru wachi baibu andi politics mweturi. Basaja mwa mwada mtuli mbambu no Museveni God sent. Ize mchwezi sent. Beba che togerede. Kazimba mugaru mulibabi nyo kusinga ne sitani. Sirwada mulibabi nyo kubanga mumanye chitufu. Bayibuli ebagamba mwe basajja mwete muyingira atete mufuruma mutu muyimiride ku mulyango abayingira te mubakiriza n'abafuruma te mubakiriza mugende musomecha wandi gwecho basajja mwe muli babina yeguli basinga bwe mutali enenya Museveni yagambye tubadde twabe basawa tomanyi ba idola bangi nnyo mu balokole ni njiri egenda kusumulula emigunju gyonna gifulume. Chaguranyi mukama webale kutuletera chaguranyi natunulide his excellency chaguranyi wabyarugaba ngamba mukama webale tuwa chaguranyi omusajja yagambye nzi chaguranyi kugwe kwendya kwenywa ibulaya banda bilira banzi janja basijula wa chaguranyi oyo ye chaguranyi inzi chaguranyi onono atenno gojaja nupu nono gwenno wesimye gwe chaguranyi yakujja wambabazi inze yanzije kukasasi. Gwendo watu gambia mbuno ya kuja wa mbabazi. Wabula chilabu chiyatu wade ya natu gambia. Besije ye mumundeke. Wame his excellence toyogera kubesije muleke. Akuwandi kile bibaru wangu obiteka wali. Wakuwandi kile chibaru wachwe suvi. Wakuwandi kile chibaru wachwe suvi. Wagambo kusisinka na musindi kile suvi. Oba musindi kile. Neda musindi kile suvi. Na ye omusaja jaja nupu ya gambia. Ye besije mundekele nze mumanyi. Na yela nae mukama oli mukuru chagulanyi watu kunganya. Nojoli ya wambabazi. Nozija kukasasiru chagulanyi. Na yela nae chagulanyi oli musajja. Katonda ya kutu wanga chirabu. Kati chagulanyi okuyita muli. Katonda nga akoze sagwe. Okuyita mugwe. Afande katongo libagenda musa sule zize. Ate muzi musa sule. Ezo zote zili kwa kukanya. Muzi musa sule. Chagulanyi weba renyo. Na ye chagulanyi weba. Mukama akuwa mkisa. Sina chensogula kuwa. Bagambi senga tuwadete tulimu independence. Uyu musajja twali musapura izinze. Kubanga mumu manyimu ya namu amu mensa. Mbumu muo mudali ya kololo. Bemwawe midali ya kololo bainachi. Katolu wama ino mudali. Katolu wama yonze jukilanga wama muo mudali. Sima nyoba gwari gwachi. Ye nakatiali hawa atambula wati. Yeru acho mkwata mukamera. Nzee mkumanyi. Siku manyi tomanyi iranzi ze kulia sente zange. Atolu jira kare tuli wano kukatolu wama TV. Iye. Guo gambye guo tamanyi. Atenga ye wakatolu wama TV. Echo chisa ananga wasoma P7 miaka abiri uchitegeri. Abadiguliza kata haba gambi. Banango musajja katolu wama mukambwe. Hago baba nama ulili. Achogera ina diguli ya kataha. Bulia ina diguli ya kataha. Ugenda kuda yosome P7 miaka emirala aga.
oliokato ogende mu university kuba nange Museveni bwavaako nga mpuuga ye minister of education oba omuntu yenna amanya education nja kugenda nsome diguri oba nabeera jjajja oba banankululira kaliba naye ya geneti terinnya ku mutwe gwange kansigali nga ndi wa P7 Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo tukwebaziza olunaku olwaleero Mukama abasajja bakuyita mukama wange ne jenga ebikolwa byabwe walayi byabachwezi omusajja wakali nawo pastor muwalawe naye wabula batugamba bo bachwezi kati oyo muwala awerezani eye kanisa yabachwezi oba ya Katonda naye mukama webale ebyakolebwa mu nzikiza watugamba tujja bisanga ku kasolya waggulu omwana yakyeyogeredde oba yabadde atamidde nange simanyi wabula mukama fuka omwoyo w'obusiru ku basajja abo n'abakazi abo boogere bitategeerekeka byokka tusobole obbimanya webale nnyo mukama mukama leka mukama ogambye bw'oti ezzeyituuni terisobola kubala ku musaana ate n'ettiini terisobola kubala ku mweramannyo mukama nsaba Uganda eno ogirivansinge ebale ebibala ebituufu Museveni alina kumala kuvaako kubanga emyaka 36 tabazeeyo kibala neki wabula nebyeyasangawo byakala nebyeyasangawo byakala olaba mukama neki n'ennyanja gye watuwa eyiyo free gift from God neyo yagitutte kubanga gana amasomero go gaga yeyo yali baddaga tuzimbidde naye n'ennyanja gye watuwa bannange naye yagitwala mukama si kyekyo kyokka n'ettaka lye watuwa mukama oyo musajja tabala oyo kasaana ke ogumwera mannyo gwennyini toyina w'olinnya toyina w'okwata toyina w'owesigama toyina w'onoga mukama webale wagamba biwakweka abagezigezi wabibuulira basirusiru kati ffe tubimanyi webale nnyo mukama yongera mukama yongera oyogere na mukama yogera n'abantu bano mukama yogera n'abannayuganda mukama bazibula amaaso Elisa yagamba gekazi lekera awo okumpoganira gekazi lekera awo bw'oba toyina ky'olaba mukama akuyambe olabe kyendaba bwebuli gamba gekazi n'alaba n'agamba maama nnyabo ffe tusinga abakuumi mu nsi yonna bana basirikale bonna baffe n'amubuuza kati obadde oleekaanaki mukama waliwo bannayuganda tebamanyi nti w'oli balowooza wabalekawo naye nga bayibuli yagambye oyina by'okola falaawo weegulire erinnya mu maaso g'abamisiri ate we baategeera nti mu ggulu mulimu katonda ng'omulambo gwa kabaka waabwe guli wali guteeyenga ku redisi yagusesema ne bagamba banne nga ate katonda alina amaanyi kati nga Isirayiri yo tenategeera nti Katonda alina amaanyi yeemala kutuuka mitala n'egamba tuyise mu nnyanja wakati yabagamba mugenda kuyita awakalu mu nnyanja naye bane Katonda alina amaanyi gira bw'oti teeka omuggo ku mazzi muyite ku nnyanja ku lukalu mu nnyanja kati mu nnyanja mulimu olukalu Katonda yasobola okikola awakalu mu nnyanja wabula mukama wano waliwo abatamanyi nti tugenda kuyita wakati mu nnyanja nga wakalu n'enfuufu efuumuuke kati ne Falaawo ajje naye anyumire ku nfuufu y'omu nnyanja amazzi ne geegatta Bayibuli egamba yabikola kwegulira linnya mu maaso ga Misiri tukyali bawanguzi n'okukirawo Museveni is nothing before God is nothing before Ugandans. Mwana Uganda mumwe mumutadde. Who is Museveni? Amini nga yamugobe emisinde. Yeye nyini ye yayogera jo wano mu campaign. Nga naffe twa oba amini omu yagoba Museveni emisinde nagenda asula mu kibira. Naye ate ffe bana Uganda ffe yagamba nayitira wano nenzuruka nenyingira ekibira ekyo kimulaba nengenda kujula kuyita Kenya. Amini nga yamufubutula. Who is Museveni? Mbu yakubye enkoko endwadde zonna ku kyalo n'azitta weebale nnyo mukama Museveni is nothing before God is nothing before Ugandans bwemuba mwategedde amaanyi gammwe tasulako
kubanga tabaze bibala bwe babeera mu buyinza baba balowooza mbu balina kye bakoze bwe bavaawo olwe bategeera omukazi Ameri yakyambadde yagamba bwati juzi wano agamba abantu batuuka ne bakoowa kubanga era obafuga ne mubafuga temulina kyemubakoledde era omuntu agenda okulaba nga n'ebyemufuze nnyo era temulina kyemukoze yamala kuva mu buyinza n'abuuza naye mawokutandikoledde ki omukazi n'akyogera nagamba era bagenda okulaba nga era temulina kyemukoze ne bagamba katuwe Hildamani bakoye ne NRM buli ssaawa naye nga bw'olaba era nga bwetula ne NRM tukoze biki Ameri yakyambadde Museveni ajja kuva mu buyinza agambe naye emyaka asatu Bana Uganda mbafuze nti mbakoledde ki alwala agambe bannaye muntu aliko mu ddwaliro abuuze bannaye mu Uganda temuli mu ddwaliro lisobola kunteekako kiweero tumugambe eyo yembeera gye tubaddemu emyaka asatu mu etaano nga tewalina we bamuteerako kiweero wano waliwo omuwuliriza wange taata we yalwala ne bamutwala ekiruddu ebbugumu nga liyitirivu nnyo limutta omwana omu n'akwata ekisanikira kya baketi n'amudde emitweto omwana akwata ekisanikira kya baketi n'amudde emirannamiro ne bawujja taata waabwe bw'ati n'okufa n'afa fali wano kati tusange jeneti nga talina na gasitula kisanikira kya baketi musajja gw'oli okwotegeere nti wali kasaana tewabala mukama leka ebintu bino bituukewo Uganda ekitegere Museveni abuuza ani abadde minisita wa heresete mugambe era abadde yeggwe oli abadde akuyambako buyambi wagula biki bye bataaleeta yabuuza permanent secretary nabaga amuleete ebitanda emitwalo ena giri luddawa twaleetako ebitanda ebikumi bibiri byokka byokka kale mwebale nnyo mwebale eddala mwebale nakomaawo Museveni olwale tukujjanjabireko ku seminti emulago anti naawe byobadde otukola omusajja yawa kitaawe ebyenda bwe yakula bazzukulu be naye ne bamuwa ebyenda ne bamugamba taata ffe tubadde tumanyi omukadde alya byenda kubanga era jjajja wamuwanga byenda Museveni tugenda kukuwa ebyenda by'otuwadde mukama nsabidde abalwadde bonna kanso wa Meri pasita muwanguzi bamuwadde obutwa mukama nkusaba mukama otutaase butaasa ekyawandiikibwa ekiri mu mako 16:17 kituukirire ku pasita muwanguzi n'abanuupu bonna abaweereddwa obutwa obubonero buno bunaagendanga n'abakkiriza era ne bwe balyanga ekitta ne bakinywa tekiri batta mukama nsaba ekyawandiikibwa ekyo kibatuukirireko ensi etegere nti mu ggulu waliyo katonda kubanga kati akakawaayiro kabakutte aka constitution leka kaba bakayingiremu kabanunule bwe babeeyiro gye bawe mukama kubanga bakkirizibwa bwe baba balidde ebitta nga tebabitegedde mukama banunule mu linnya lya Yesu ensi etegere nti Bible it is a living book it's a word of God mu linnya lya Yesu kitiibwa nekyo ne tubikundiza mukama era tujja kuweereza ennaku zonna ez'obulamu bwaffe amiina enkya tulina okusiiba okutandika n'enkya n'olwomukaaga ne ku Sande katonda omulungi ow'ekisa abampeera omukisa mwenna muveeyo mukole kyonna ekisoboka mujje tuba tulinge n'abacyweza abo bw'osiiba teekako okusaba mukama ajja kutwanukula mu linnya lya Yesu gwaleyo gamba nti ayi mukama olunaku lwolwaleero mpulidde ekigambo kyo ne nzikiza n'omutima gwange n'enjatula n'akamwa kange nti ndokose sangula erinnya lyange mu kitabo ky'okufa oliwandike mu kitabo ky'obulamu mu linnya lya Yesu mpa omwoyo w'omutukuvu annuŋŋamye ntambulire mu butukuvu n'obutuukirivu mu linnya lya Yesu amiina katonda omulungi ow'ekisa abampeera omukisa abankuumire mbaagala nnyo munsabire nange mbasabira infact ndwawo n'okwesabira nzija nensabira ab'omu biyumba nensabira abali mu America abanyumirwa nensabira abali e Bungereza nensabira abali e Uganda nensabira abali e Sudani bambi abali e Sudani mbasabira mu mutima guli gwe mbagambye temwandigenze Sudani Uganda senga ebaddeko ebibala ononyeeta ebibala e Sudani awo so pray for me I do pray for you kama bawo omukisa nsigadde nze ASP Asimovile, Bible and Politics. I sign out. Bye.